Jebale. Consider me refining my now. Yeah. Yakusa was sharing a video. No? And welcome to go and get a day. I will recover. No? Yeah. Yakuya Kumanga Fava Saja. Okuro was a Yoku Ramova. We never would oxide the army. Attend Yaku the oxide the Avachara. Madam Peter, it up Facebook. Nasisinkanidde omwana ow'obuwala ng'ayogera ku pointi ya y'okwewalamu omusajja w'okwenda y'okumu preventingamu okwenda naye nga ndaba enkola gyakikolamu ya kirogo nnyo ng'ali mugamba nti omusajja bw'obanga obadde naye ng'alimu omuze ogw'obwenzi ate ng'oyagala omukomya obwenzi mulinde mu kikolwa nga mwakamala okwegatta tomuganya kunaaba kwata nkumbi oba akatambaala omusiimuule bw'omusiimuula ago amazima agali mu kagoye okwata eggongolo olisibire mu katambaala ako lifiiremu okatereke okitegeera Baby, even to be into the bag and back home. They said every single but what to the music courtships. Obanga took one hour, do you know about no dating you? No mania mutu go dating. No mania to catch a chum to go quana. In Sangalaji to wear our names of the dates to call a kumania moon to Achitagera. No, the chili corner dating, I went to a good day. I am manian Sangalachi in Chitadio. Iramani now and Daba. Osobola okujja mu pointi y'omukyala. Briefly, kye njagadde okubagamba. Abaana b'obuwala bazze nga bafa. And the most togenda asangayo omukazi ng'ali awo n'amagwatala nti baamuse. Okitunuulira abakazi abazze bafa mostly, be base, ne babafumita ebitimu bukyala baabwe, be bagyeko obulago, be bagyemu ennimi n'ebitundu byabwe by'ebyama eby'enjawulo. Mulowooza nsonga ki eviirako omuntu okubanga akweyambisizza akukutte by force n'akweyambisa bw'amala okweyambisa n'akutta n'atuka n'okukusonseka ate ebiti olwadde nga maybe nga oba maze n'okufa so like ebintu binene ensonga eba nkulu n'ebintu abamu tubibuusa amaaso naye nga ensonga ze tulina otunuulira nga banansi tumanye ki ekyetaaga okukola ki ekiyinza okubeera solution Lwaki abaana abato be basinga okuttibwa oba abawala abali mu myaka gya teenagers are being killed. Ensonga yange ejja kubeera bwetu oba solution yange. Tuleme okukwana abantu be tutamanyi. Ate bwe tuba tudatinga omuntu, tuleme nnyo okukweka muntu gwe tudatinga. At least beerako ne banno abatandikirwako abamumanyi. Wajasibuka, wajava, era baani babeera nabo. Ekyokulala. Abazadde bandeetaaza okumanya si bonna ne mama wo abeera mukambwe ne taata wo okujjawo tosobola kuba mukambwe oba songaawo kale magambe nnagayo gwe njagala manyi kiyinza obutabeera mu mateeka naye waliwo ebiteebereka nga ewaffe tubimanyi era omuzadde tasobola kukkiriza naye era okikolera ebbali naye tubeerako naawo baganda baabwe abo nga ye mwangu osobola omugamba for security purposes olw'okwebeezaawo waliwo omuwala gwe baali bakatta jinsi recently gayi tamwagala but because the guy has got money omwana akozesa opportunity eyo okujja nga mugayi sente naye nga bugayi lwamugamba nti njagala kubeerako naawe ateekawo excuses oyinza n'okuzza nga gayi yali amwagala ebyaddala naye nga emirimu gye egy'okutwala abantu beeri yali abatwala n'agamba ye lwaki ntewana n'otwala abantu abalala nga kino ekiwala kiri wano After all, the richard tebisobola kukwatagana kubanga ebigendererwa bye bya ssente so tulina okwebeereramu bw'oba oli musajja munnayuganda lwaki wandigenze n'okwana omukazi wa Sudan omuna Kenya omutanzania kyandiwadde kikulu nnyo ensonga eno tugitwale ng'ey'amakulu naye nze ndaba nga omuntu Wo dating nga wa neighborhood
aina limit ku bintu byayinza okukola ebyobulabe gy'oli. Kubanga abeeramu ne kali ka shyness ne ka respect ka wa family. Okitegera? Because fena fena tulina background ez'enjawulo. Yeah? Because we're not all perfect. Naye ebintu bye tukola. Bwewaawo bwamu ebintu bye tukola nga binyumiza. Era omuntu yali agadde okukola revenge. Naye buli omuntu bw'atunulanga ewamwe waawali. Encya brother waajja musisinkana. Uli mama musisinkana. Uli tata musisinkana. Abaako naye waakoma. N'ogenza okwanywa mukazi mwe na Kenya. Eno bw'okola ebintu bye eby'ekisiru bw'oyite eno bw'okola ebintu ebitakwatagana. Mbuulira omuntu oyo bw'atakukola ekikyamu. Kubanga talina waatirira, talina nakakwate ku famire ye wadde. Yadde ne love talina waazijja. Kubanga tuva mu kalicha za njawulo. Ebintu bye tuyitamu bya njawulo tukuzibwa bulala nnyo. Bulala nnyo. Kitegeera? Osobola okuŋŋamba nti nsobola okukwana, ndi Muganda, ngenda ne nkwana omusoga, because at least we neighbors. Era oba tosusse ewonnyo ate. Netoyinza okuŋŋamba nti gwe otambudde ebyalo kkumi tekuliiko mukazi ogenze kalamoja gy'omukazi. Ebintu ebimu mbyebuuza, simanyi oba abalala mubyebuuza nga bwe mbyebuuza. Naye ndaba nga kya bulalo nnyo. Olyokeera ku makya n'aŋŋamba nti nzize kubukedde TV, nzize kunoonya mukyala oba nzize kunoonya mwami. Like, saidi y'abakyala ate kindabikira bulala nnyo. Cause I'm like, omukyala n'otambula ebigeri kkumi nga siri musajja akusiyizaako oba akuyimiriza. Ekyo kisiraani. N'otambula ekyalo kyawe, n'otambula enju kkumi okuva ewammwe nga teri gaya agambyako nti alo, ogamba otya? Like ekintu kirabika bulala. Either nga ku kyalo kyo erinnya liwalitanikinga nnyo to an extent nti buli muntu akumanyi. Either oli malaaya nti bakumanyi teri asobola kudate nga seriously. Oba you play that game ate nga buli muntu akumanyi. Kutojja kuŋŋamba nti osobola otambula ennyumba kkumi n'otambula ebyala asatu n'ova ewammwe ejjinja ojja e Kampala ofune omukazi ejjinja oze kubukedde TV kunoonya mukyala. Ekintu kino ndaba nga kya bulalo nnyo. Kibala tubagamba nti abantu abo abajja kubukedde okunoonya abantu muba mubitegereza, muba manyi nnyo. You make research about their backgrounds. Because at the end, mugenda kunyizaganya n'omuntu ng'ono temwemanyiiko kiwange. Agenda kukola kyayagala. Ye ne mukujja kwe, omanye ebigendererwa byo byamuleeta. Oba. Because tubifaako ate TV tegenda bifollowinga. TV wemala omulimu gwayo gwe gw'okubagattaganya. Era ndowooza nabo bakibagamba. Ebiddako, it's in between you and your partner. Bo tebabiinaako kakwate. Don't you think wabeerawo risking of life? Mukiraba bamekwana. So tulina otutuula wansi tulowooze mu bintu ebimu ebijja bikolebwa. Mbadde ku pointi y'omwana omuwala abadde alagirira banne how to prevent a man from cheating. You understand? Ky'olina okukola kubeera so smart and creative. Mugenze mu basinga babonoonye bababuulidde ekyokukola n'obeerawo ng'oli ku cramwork. Which cramwork am I talking about? Nti gwe osinga akugambye nti basikina bwe bati n'obeerawo wakwata ka rington. Tochusamu n'otama omusajja. Ekitegeera? Bye babayigiriza bye mukwata temusobola kwongeramu knowledge ndala yonna muli awo. Kati obeera n'omusajja n'omutama ng'ajja kunoonya omuntu ali flexible asobola omukolera kye yeetaaga. Okitegeera? Ate bwe mugenda mubasanga temubabuuza bayigiriza mpisa era mubuuza nsonga za kwegadanga zokka nze binsobera. Okitegeera? Oluvaamu omusajja kati omusajja wange mwenzi so kati engeri y'omukontrolingamu ogenda mulungira ddagala bw'anaaba ng'akutamye engagu ogenda kukola otya? Anti wamala okukola eddagala ogenda kukola otya? Ogenda temamu mutema omutta aveewo. So tusooke tulowooze emirundi ebiri nga tunaba kukola kintu oba okugula idea y'omuntu yonna tulowooze. Ebintu bingi bijja bikolebwa ku bantu baffe ab'enganda n'ab'emikwano naye mu ngeri bw'eti. That's why weneebaka n'omukyala siyinza kuwa chansi kwata ku kondomu yange ogw'omukisa sisobola gukuwa. Either nga ndi mujambala nsobola ogukuwa n'ogiteekako but not even kugiteekako cause like siraba nsonga lwaki walinnyambaza sigiraba. And when I ejaculate, when I reach a climax, nja kweyambula kondomu yange.
njitwale either njiflashing mu toilet oba njisibe bulungi njitwale mu kasasiro gyayina okulaga. Yeah. Because bino ebintu abakazi baze babikola leetu bemanyi mostly biri mu Banigeria bo balogo bazo bakozesa nnyo supamili z'abasajja. So basajja tulina okubeera so cautious ku bakyala. Omuwala bw'aba asobola okuyimirira n'aleeta ensonga ng'eno tulina okubeera abeegendereza ennyo. Bwe babeera n'abakazi n'omala okusamula n'ogwa muli n'owoomereza bingi bye batukolako bingi bingi. So mwe abalina chances ezo abasinga terukozesa condom eŋŋamba mwe abakyazikozesa mwebeereremu mwebeereremu. Nenga nsonga zenjagadde okukoonako ezo so ebadde yakwana muntu gw'otamanyi tomanyi wajava mulwokubanga bannange aze ku TV anoonya ataddewo akanamba kesimu londoola azifu ku kyalo kuva n'otambula okuva kaŋŋamba embeera nansana ntambudde nansana yina mbozemu omukazi ŋŋambe ndi kati ŋŋenze ŋŋenze Masaka kujjayo omukazi like ndabanga kyewuunyiza okujjako nga musisinkanye online muze mwebiraba naye ngaera bino bya online nabyo tulina kuba begendereza abantu besisinkana naye ate omuntu gwolina okunywererako yoyo omuntu ali open enough okubuulira background ye yonna bw'olaba olinga awalira ne background ye tasobola kubuulira life bintu byayiseemu byemabega n'ebiri related family and all that then ziraba nsonga lwaki wandiisiza omuntu ng'oyo kitegera bamikwano. So as much as love is concerned, we know to be more careful about our lives. Jakubeya nzore bigambo bino obitwale era mubishyalinge ne banamu. Obere bulungi. I wish you all the best. I love you guys.